Bannaye. Okikuddeko mukazi. Gongoza chechi. Uzanali byali byangu. Tebyali byangu. Kacholo wali owala kati. Nga tobitegedde. Naye yakafuna ngakagati ngako banga chichi. Byagana. Nebikusobako. Ne bannange nawe. Nawe Rita sikutegeera. Bannaye. Naye gwe. Negwe Rita okimanyi ono musajja njagadde nabiza n'ebyennaku byonna byanayita. Musajja ki? Bawange. Mali bayo ofunyeyo omupya. Munaye nze sizunga. Ebintu byamwe bitambula bulungi. Namwe Mukama yabawa. Anti olaba Rita kisinziira musajja kigofunye ate n'ekirala. Nazunga nnyo. Olinga yerabidde naawe. Naye nze nabadde nafunye nyejjo nafunyeyo wengege. Oli akala katengege wali. Naye nawe nze kirasi. Ekibuye. Wali omusajja akala katengege. Naye bannange namuwadde levo. Bamugambye eki? Nze. Namuwadde levo. Ati wamugambye. Namugambye amanyire banala. Abeere. Yabadde akumanyire, yabadde atandise okumanyira. Ati nedda naawe olimba. Kiki ekikuwetaliza mu bengege? Nze munaye sinasetolinganga nga gwe wasetolinga. Yanze nasetolinga. Ati kisinzira otagala nnyo n'otagala neki londa mu kirasi gy'otagalira mukwano. Naye oyo yesaagala abeere mu ngege ez'akalakati. Namulazeekule. Naye Rita ng'ogeza ebiteetaagisa kiki? Yabubi olya bubi. Ngeze eki naawe. Naawe erega neddala bayo kana akagoye nagenda okakuwanga kakufiitinga naye rabayo. Nze njakusala. Onoosala ddi obudde buggwayo? Njakusala. Gino gy'emyaka gye tulina okunyirira gwe tonneegomba? Naawe n'akantu ko. Ngugambye kati nze nina rutini gye ndiko. Okola dduyiro ki? No, sikola dduyiro emmenyo omubiri ovaayo we. Naye nange sikali sikyalya nnyo. Nze olunaku kati ndya emirundi ena. Gyokka giti. Kale wulira fala. Mirundi ena ng'olyaki? Mukwano ogenda kugejja okwewo oyiike. Nze nkubulya nze kangwe. Naye muno osibamu gata tevaawo. Gata kiwa jijja wa gye sitakuwadde. Nkumanyi mukwano nini? Eyo naye mwami omutuufu. Omwami wange munnaye. Naye era ne waali nawe olabawo. Kati waliwo kino ekivuga amanda. Kyani? Oli gwe nagamba kavuga amanda. Bannange alina keya andeetera ensujju, aleeta emimonde. Oyo yabeerewo. Oyo ye ngenda mubeezaawo. Naye gwe obugoye Rita engoye zange zenkuwa. Sikutegeera zikutuuka zonna ziyulika. Okupasuka nedda luli lwasembayo kumbali lwapasukamu katono muno lwali kyokukola. Ati ogeze nnyo gwe kyoba okola nnyo amazzi agokya nga tonneebaka everyday. Layira kumakya n'olweggulo. Kuba twali mu sayizi emu. Ati gweoyiika oggwawo bwe bajja kuyimbira buno obuyimba bwa sipayisi. Bwolwa oyiika oggwawo wenna okaddiye. Nze sinyira ejjula. Ate nze omu kubajja obuyimba my dear. Gwezongera nnyo mu baamanda abo. Nzetaavaaya munnange. Mukyaliyo nvuddeyo. Rita oli bulungi? Njebaleko. Kale. Hello baby. Hi sweetie. Kulikayo. Nvuddeyo mukwano. Kyekirero ngoze weetise. Mama Ray. Mbanziziza omusango. Mbanziziza omusango. How are you, my love? I'm okay, how are you, dear? I'm good. Yeah. How do you feel? Anyway, mpulira bulungi. Kyogera amazima. How do you feel without me missing? Okay. Very cold. Yeah, I know it is cold. The weather. Yeah. I am your what? My friend What's is here. Your friend, I know her. Hey. Simumanyi. Lwaki juice? Era kibadde ki n'omuwa omugaati omwereere n'otomuwa juice. Leka naawe. Ate muno gwoyisa bwoti amatuula mubeere mu mboozi zammwe nze ngenda ku ndowooza obimpe byonna mukwano. Sokoleke. Kiki ate? Dadi. Bino byange bino. Bibyo. Linda. Ebyo byoli bino bibyo. Lidako. Dadi sikutegedde mukwano leero okoze otya?
obadde eno ndowoozaako banaye eno fitting yenyini temwandintabudde temwandintabudde ate batso wotandika gyogulira lwita ebintu kanabeke byakuwadde tontama leeta lindako wotandika gyogulira ate nkoze mukive ki lwaki ogamba mbu si kive ano liita wano ye munno engoye zenkugulira zayambala buli kaseera mukwano style-up dadi njagala oddemu like sagala kuyomba naawe olwaleero naye kyatandika ddi wotandika gyogulira mukwano gwange ebintu nziwadde mukwano ngamuwangaani kamon naawe ate kweze nkugulira sigozimuwa ate mwambala kimu ongulira engoye dadi nze nenkwatako mu buwombeefu oba mukwagala nenkwatako nze ndaba buli kaseera nsanga muliita ati muwamba nzimuwadde nga zikaddiye kati okwata otya ssente okuva mu nsawo yo noziwari wali nebazisa bwebaza ate nga nkwebaza kuba kati ye ageze engoye zo zipasuka buli kaseera oyomba engoye zange zipasuka so kati mba nkoze eki gwenyabo leeta dadi ng'okwata ssente ng'ojjayo ng'owugulira ono simanya mweyo wano wenzikugulira tusigoziwa buli kaseera zimuwanga nze nga nse nsiimye nkuwonyeza kutandika ate kumuwa mukwano gwange omugulira otya anti nga mukwano gwo nange kyenvudde muweezize oleme kutawaanya naye lwita ng'omanyiira otandise okummanyiira saagala kuntama leeta ebintu bino mulekere